Eddwaliro lya Mengo ly'eddwaliro eryasookera ddala mu Uganda omusawo Sir Albert Cook ne banne bwe basimba amakande Mengo mu mwaka gwa 1897 ne batandika okuwa obujjanjabi eri bannayuganda nga kati gy'emyaka 25. Eddwaliro lino liri ku musingi gwa kanisa ya Uganda wabula livujjirirwa okusinga abagabi b'obuyambi abatambulira mu bufu bwa Sir Albert Cook naye era liyambibwako gavumenti mu nkola ya primary health care. Kino kitegeeza nti eddwaliro likkirizibwa okuggyako abantu ensimbi ensaamusaamu okutuusa obujjanjabi obwetaagisa naye nga batunuulidde magoba. Wabula kino kizze n'okusoomooza anti abalwadde abamu bajja nga basuubira nti obujjanjabi bwa bwereere. Bwe obeera okirabye ojja kwesanga nga emiwendo gyaffe gy'egyo misaamusaamu ekyo kye tukola. Ate ndaba nga obuyambi bwe bugenda nga bukendera abantu balina okitegeera nti nno bajja kuba balina okusasula yaako akasente. Ebiseera eggwanga eryafunye ekizibu kya COVID-19 tekyakoma kusoomooza balwadde bokka wabula n'amalwaliro nga Mengo. Wakati wa 2022 ne 2021 eddwaliro lyafiirwa ensimbi obukadde 8 okuva mu balwadde abaali balemereddwa okuzisasula ate nga bateekeddwa okufuna obujjanjabi. Tulina abantu bangi nnyo be tujjanjabye ne balemererwa okusasula, abamu bajja basasula naye obulwadde ne bubamalamu oba abantu baabwe ne babalekawo. Abo bonna bonna tubajjanjaba ne bagende ewaka nga bawonye ate nga tebatusasudde ssente zonna. Omwaka oguwedde ogwa COVID awo COVID we yagirira twagenda okkakkana nga tulina miliyoni nga 8 ez'abalwadde abalemereddwa okusasula. Buli mwaka gwa byansimbi Mengo efuna ensimbi obukadde 15 okuva mu gavumenti okuyambako ku bujjanjabi wabula olumu ensimbi zino tezimala. Essente gavumenti zeetuwa kati PHC ezo sente batero tutemere ndoza jibanga miliyoni nga 15 ze batuwa buli mwaka ogyo kati bayina yo nendala ze babadde bafuna ze bawa mu bazadde eri mu bachala abazaala waliwo ebyo bye babawa okulaba nga matano health they have another grant there kati ezo nazo bozongera kondoza batu wa miliyoni nga 2 naye nga ffe kye twalaba ekisingira edda kati gavumenti kyetuwa okubala nga tetusasula misolo fe aba private not for profit sente ze tukola mu ddwaliro tebazijjaako musolo ekyo nakyo nkizo nnene gavumenti kyetuwa era twagala ekyo kisigalewo. Olw'okuba nti eddwaliro lirina okusasula abasawo okugula eddagala n'okukola ku bintu ebirala ebyetaagisa ensimbi entono ezijjibwa ku balwadde olumuzigaana. Martha Ssebunya Mukasa akulira ebyensimbi ku ddwaliro lino agamba bagunjizzaawo enkola esobozesa eddwaliro okununula ensimbi okuva mu balwadde bano. Abalwadde tubata ne badde waka enkola eri nti tuwandika naawe kiwandiika abo abalwadde abajja nga bali private ajja yeesobola naye nga bw'omanyi obulwadde tebuliko program osobola okugwamu kati abalwadde abo tuwandika nabo ekibaluwa ne tugamba nti okay endagaano nti nja kusasula era nja kusasula bwenti kati tulabye nga abalwadde bakola ki nga basasula mpola. Ono ayongerako nti obudde buno essira basinze kuliteeka ku kugaziya ya ddwaliro naddala okuteekawo ekifo awatuukira abo obubenje n'abayi giyite emergency ward okwongera ku mpeereza. Kati we are improving the hospital's ambience era ku ekyo kye twatandikiddeko kye kizimbe kiri ku mulyango wali wogguukirirako ekyo kizimbe it's going to be accident and emergency center. Twalabye nga mulaga eriwala kiruddu eriwala naye wano we tuli kumpi wakati wano mu nguudo zino Masaka Hoima ne wano ewalala siwala so twataddewo tuli strategically located kati twagambye katuteekewo ekizimbe ekizimbe ekyo kigenda kubawa outpatient center ennungi. Farida Nakayiza ne Carlton Scovia Nakamya BBS 3 Fina Ageesigika.